subscribe. Gudrun den Rävstad. Ugandan lifestyle mukutu kwe tuangalira amuli mtya mikono jange mbabuza ako nyo nyini ndala mwe balonye je mukwasaganye iyo mwe balikuwa nga subscribing ku channel eno basically songa yitu kuno focusing ake sazi no jatunulya nyi songa ya nyache medenga jamba kolya ka story katono si ka story ne ka story kawade akatambulya ku songa za abayimbi bano ne neisa za ku stage nga tugeza ku machinga music kwe bayimba ne bitu bajja byokola ku stage really biba fanana go mwagezi wa befani wa babagale nyo kicho mwandi yagadde muyimbi wo akole and you know abamu mwe bale nyo kubanga mukola comments za mwe good comments za galanyo ze mtekawo buli omule comment yonji wechi tibwa ngabwe beze sijina ko bizibu kuba ebandoza yo personally na so nezi mazi somye mzo na mazi labye ebeta ko tiriza mitereza mwe bale nyo mwe bale dala kira ganti muri family yange munju munja galanga embagala nyo Nina Rose ane Vera Nachtende bengendo kufocusinga ko tulabe Vera Nachtende no mwala gwemanyo bulungi ali mu management yo no musajja digibawa ya managinga mwana kubaka gundi we band music oyo gwayimba nyima ngazi to simula ngoli nagwe nina nendala ze mumanyo bulungi yatandika ayimba bulungi ayambala ebintu ebiwanvu ngera ne matching ekira kanti okunama sigwe kuyimba I think mwinzo kukiziganya nange ndi ofo kumanya Vera Nachtende tetwa manyala kunama tumanyala nyimbe zo zisto simula nendala nengoze za yambale ze mpamvu nendo za jagenzo kuma nga anyikira mbantu nalabanga bwatokole ko kubintu spicy bakola tajja kusuka levo kuwali jawetegeze nyoko sateje twabade ku kujojina na ye ndi mtu yada yamba debyo she's dressing up in a nasty way tumanyi figa ko eri mbili mulungi na ye lwacho yambala kagoya kunuka skamblanga you know ali kuli ku stage ali mkutu kunamira ebintu bitali birungi oshegera kwambala ugoto ngaba yambade si chibi in a stylish way but temuvola nyambala bobusa zo kwambala hagoye nga kakutula gabisambi na kutulaga ngeri giwa kulamu kireke okitulage wipe sese tukamise sese tukire dala paka je kula chi je bigenda what your performance muleke leke nyenge ngeja performing am bwasika kagoye kwakaza wansi bwakola byakola amwaspa ngize chenye chenye bandi bading busela chiri chimu Vera Nachtende let's dress up in a smart way. No way agende kwambala moto samulize obasa zo kubeje kifanani chobokolera dala. But the music you're singing ta matchinga na bintu byo yamba tajja ku matchinga. Nandi agende nyo branding mu kitibu echo. Echa band music. Abantu bya band music tetuwa subira kunama. Okunama okutune wetu kusubira okuba. Nabadde ko ne Nina Rose era nga tukubwa omukirije twabaddeyo. Abako Darinas muri mtya. Nabagambye nti zinembo zikutiswa kwa nafa Darinas Hotel. Kakati twabale Nina Rose nga ne yakikuba. Njagala mpa fumiza Nina Rose zino nga ne nyamba ya sinunji wadenga yakuba chi dancehall. Naye no mwana akuba la haula yatukubye omuziki nsine kiriza. Asabula tayimba nyo chili yango ali ku stage munaye. Mwana tutayimbira nga bimulaba. Naye okumanya ba mibaine jogo. Sente za fekuza zetu asasuda defe tumuyimbira nako. Aina nyimba zenga nyia zenka kasezi kuba ekyalo kino nzira nga kitunde nyimba nga zimbayo olumya nnyo banno anainama ne muganda wange guli gwade mukiri mukiri awerengeze performances ezo ne nyambala yo girabe dele nyambala ya Nina Rose nyini nyini oli ko original gutumanya Nina Rose ono naogeza kwa njaga kugaya kwa neku songa za Shiba. Nangamba emo manyi njaga lompe mwa kudetu njumie songa za tusigusi. Nangamba kwa ita one on one Nina Rose
abeko byatubulira kulambwe engeje budukanyizibwa mwala mtono nyona yali a very small girl mulabe mutono very very small naye nga very good yat performing de munyamba leyo je mulaba ko awo mubyetekereze mbira nga watu lagu obuntu ebweru wabuyise ebweru bwabuzaako ne munda Edgar Wycliffe shots wazikubye bulungi nazaagadde very good so that is for you Ugandan lifestyle mukutu kutube tuwangalide kutikolede bino bino olwaleero tunaba garando zolundi mwebale nyo kubanga mutu followinga thank you so much darina sote iba sponsors ba program wenu ne akizeli Uganda Yeah.